Abayizi bangi nnyo abaagala okusoma amateeka batuuka ku yunivasite ez'enjawulo yadde ng'oluusi ebisaanizo bigaana olwo nno ne balemesebwa okuyitamu kyokka n'abo olubatu abayiseemu essomo lino ery'amateeka baliwanda lulusu olw'obukalubu bwalyo ssaako n'obuzibu bwe basanga mu ssomo lino kyokka bino byonna byolekedde okufuuka olufumo n'enkola y'omulembe yatondeddwawo omuntu kw'asobola okusomera ssaako n'ogaziya okumanya kwe bwe kituuka mu nsonga z'amateeka Isaac Lubogo munnamateeka ate era nga y'omu ku bayigiriza abaana essomo lino wali ku Uganda Christian University era nga yatonzeewo ka application akanaagonzi y'amateeka era nga buti bwe kagenda okuddukanyamu ejjako. App eno gye tuyita sui generis ekwatagana n'ebyamateeka. Bw'oba ng'oyagala okutegeera ku mateeka kikwatagana ku muntu yenna omusomi w'amateeka, njogera ku bantu abakola degree mu law, nekikwatagana n'abo abakola masters mu law, nekikwatagana n'abo abakola doctorate mu law, nekikwatagana n'abo bennyini abakola practice mu law. Waliwo ebintu ebikwatagana n'empapula, pleadings, documents, ebintu ebikwatagana n'empapula babikola batya era obijjawa mu bwangu. Tulina segments z'amateeka, tulina segments z'abemisomo, netuba ne segments z'abantu abaabulijjo. Kyokka eky'abantu okulemanga okutegeera obulungi amateeka n'okulowooza nti mazibu bitenkanika kye kyamaliriza okuvaayo n'enkola eno okulaba nga agondeza ssaako n'okwanguyiza amateeka eri abataka nsi. Ekyansikiriza okutandika app eno bwe bwagazi bwange okulaba nti njagala amateeka gano gabe nti gakunuunena bageyagaliramu. Waliwo omwami omulamuzi bamuyita Justice Wendell Holmes yagamba nti wanting to become a lawyer is divinely inspired. Kati nkiyita ng'okuyitibwa, bwe kuba kuyitibwa kitegeeza nti nina obligation, nina okutumwa okulaba nti ngezaako okutwala amateeka gano oba ekirabo ekyandibadde eky'amateeka Mukama kiyamba abantu bakiganyulwe. Lyessanyu lyange obanga osobola okutegeera amateeka go n'ofuna emirembe gyo n'ofuna essanyu lyo, lyessanyu lyange. Wabula n'abataasoma mateeka naye nga baagala okutegeera butya bwegateekeddwa okukolamu baakuyambibwa n'enkola neyatondeddwawo. Kati nno mu Uganda essomo ly'amateeka lye limu ku ago ag'ebbeeyi waggulu era nga bwe tumubuuzizza oba ng'enkola eno ejja kuyamba ku bayizi okulema okusaasaanya yunivasite nga basoma amateeka ate bw'ati bw'atandukudde. Bikwatagana n'abasoma amateeka ne bikwatagana n'abali mu legal practice bwe bayita ba advocate abakola ba pleader mu lulimi olulala abagenda mu kooti ne bawoleza emisango ate ne bikwatagana n'omuntu owa bulijjo. Kwegamba kuli mu documents ezimu nga gwe ziwandibadde oyagala endagaano yange ngikola ntya, ntunda ttaka nkoze ntya, ntunda mmotoka nkoze ntya, ebintu bya bulijjo bye tusanga nsinga kasimu kange nkoze ntya, ebintu bino birina emitendera, amateeka galina emitendera gye gobeera. Kati oba oyagala okubitegeera obisanga mu sui generis app. Enkola eno etuukidde wakati mu nkyukakyuka nga buli kimu kitambulira ku tekinologiya era ng'ebintu bingi nnyo mwana tubyakyuka dda. Kati nno kinajjukirwa nti mu ggwanga Uganda eno y'empeereza esoose mu nsonga y'amateeka era nga bantu bangi nnyo bagyesu nze okumanya butya bwegenda okukolamu ejjaajo. Brian Ssenkumba yakusakidde eggulire lino kula 44 eggulo.